صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة والأخوات، أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله عز وجل. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن. ثم أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. فقال بانجي منا نباني نازي: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويشتوى الله سبحانه وتعالى أتمتين للزاكو era tumusaba asukusaasira ku n'emirembe gye ku mubaka we Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nejjukiza namwe nembajjukiza nti Allah subhanahu wataala atulagira okubeera nga tumutya, n'olw'ensonga eyo linattaqillaha tabaraka wataala, buli omu afeeyo yefubeko kukutya Allah subhanahu wataala. Twalaba omulundi ogwayita nti omuntu agwanidde okubeera nti ayanguwa okukola hijja. Ddala nno twongere okukikakasa nti omuntu agwana oba ateekeddwa okwanguwa okukola hijja. Aqulu wal ilmu inda Allah, omuntu akakatiddwako okwanguwa okugenda okulambula ennyumba ya Allah. Ekitabo kino bakiyita Jami'u Manasiki al Ulama'i Thalatha. Ekitabo kino kikuŋŋaanyizibwamu ebigambo ebyekuusa kukola hijja ne umura ebyabamanyi abasatu: asooka Ibnu Baz, owookubiri al Imamu al Albani, owookusatu Muhammad bunu Saleh al Uthaimini. Byakuŋŋaanyizibwa الدكتور الشيخ محمد بن عمر بن سالم بازمول وننو نقاب ميمبا كوريشي كوروا هيئة التدريس بجامعة أم القرى مكلية الدعوة وأصول الدين قسم الكتاب والسنة. بفوني كتابو كينو كتابو واريمو أبو وجاكو سانغا كوبيجي namba musanvu, yagamba nti faslun fi adillati wujubi lhajji wal umra, nga yagala okulambikira obubaka oba obujulizi obukakasa ku muntu nti hijja ne umra byabwa tteeka, era n'omuntu akakatibwako walmubadarati ila adaiha, n'omuntu akakasibwako okubeera nga ayanguwa agende agikole oba umura oba hijja
kasitaba anga obusobozi abulina. Njagala mu hadithi biri ekyo tukiveeko kuongera kukakasa bigambo bye tuogera oboli yao alina omutima ogwebuulirira ne yebuulirira ali alina amatwa gawulira n'awulira. Ekigambo ekisooka ya hadithi y'omubaka sallallahu alaihi wasallam etinyumizibwa Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma agamati anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qal mazima ddala tewaliwo kubuusabuusa ti nabbi wa Allah okusaasalimini bejibireku ye yagamba taajjaluu ila alhajj mwangu wenga omuntu yenna alina obusobozi yangu wanga okubeera nti ogenda okola hijja. Ombaka naga nti fa inna ahadakum mazima omukummwe la yadiri tamanyi ma yaridu lahu kiki ekiyinza okuddirira. Omukummwe tamanyi mu ntambula y'omusana n'ekiro n'enkyukakyuka yabyo omuntu tamanyi biki ebiyinza okumugwako nga tabisuubira. Ombaka sallallahu alaihi wasallam hadithi eno rawahu limamu ahmad agambye nti taajjalu ila alhajji aga ti omusiraamu gwe oba omwami alina obusobozi obukola hijja yanguwa okubeera nti ogenda okola hijja. Ntera okukyogera era nkiddiŋŋana nti nabbi sallallahu alaihi wasallam bw'abanga atulagira bw'atyo nombaka sallallahu allah subhanahu wataala bw'atugamba nti walillahi ala nnaasi hijju lbait tebatwegayirira n'okusaba tebakusaba wabula baba bakulagira yanguwa ogenda okole ki genda okole hijja kubanga allah tayinza kwegayirira gwe toli wathe togwana toli mu valyu yegayirirwa allah kugenda kukola hijja kati allah tayinza kubanga akwegayirira bwegayirizi. Nombaka okugamba nti taajjalu ila alhajji yangu ogenda okola hijja ombaka batakwegayirira n'okumanya takumanyi ti muhammadi sallallahu alaihi wasallam yali mu nsi n'avaamu ng'amanyiti waliyo omuddu ayitibwa Umar Siddiiki alibeera mu nsi abadan tamanyi wabula ekigambo kyayogera kikwata ku buli yenna omusiraamu bw'obanga gw'okakasa nti oli musiraamu ombaka akugamba nti musiraamu gwe yangu ogenda okola hijja tomanyi biki biyinza kugwawo nkya nebyo byowooza mwaka gujja ndigenda kaaba esenguka twala tugende mazima omukummwe tamanyi ma yaridu lahu okukifunzaamu akatono biki ebiyinza okugwawo nga tobisuubira awalan oyinza okugwibwako almaut okufa kuyinza okukutuukako nga mwala wattu nekukwata offside nga tonnabisuubira hatha amur. Alamuru thani allah ayinza okukyusa omubiri gwo nga tosobola ne bw'obanga obusobozi obulina nga tosobola nakulwaza nakunafuya omubiri nga tosobola saawa eno bakwegayirira bakugamba oli mulamu obusobozi obulina naye tomanyi enkyoyinza okuba mu banagwibwako obunafu bw'omubiri n'oba nga tokyasobola. Thalithan owoza jjo jjuuzi naye allah obwo obusobozi bw'olaba weeyinula nabwo kisobokera ddala okkeera ku makyanga tokyabulina wakamura aina bamika betulabye
nga bazirina n'obusobozi nga babulina wagenda okuyita emyezi ebiri esatu nga mwana wattu takyalina. Fa inna ahadakum ebyo ebisatu tewali wabirinako garanti nga Allah akusinganyizaawo ekiseera kino. Badiru taajjalu ila lhajji, yangu ogenda okola hijja. Awo nno ebigambo bino bibiri ne bikwewuunyisa. Ekigambo ekisooka, ndowooza tusooke n'asooka. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu mu bigambo ebikakafu ku ye agamba nti qaal, ng'ekigambo kino kinyumizibwa Sa'id mu sunanihi عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال أقامت لقد هممت نيغومبا متسيرة يريمهم قرن بسواب السلام أقامت نيغومبا أن أبعث رجالا وقسين ديكا بسيريكاري إلى هذه الأمصار إريابي بوغا إريابي توندو بيو نبي إبيواب السلام فينظروا بغين ديبا ففت كل من كان له جدتون bafefete banonye buli alina obusobozi obukola hijja obw'omubiri n'obwensimbi babanonye walamu ya hujja naye nga bakyaganyi bakyesigiriza okukola hijja liyadribu alaihim aljizya babakoleko ebintu bibiri ekisooka yadribu alaihim aljizya babakakaseeko omusolo ogw'obuwaze gwe balina okuwa olw'okubeera nga bakyesigiriza okukola hijja. Olw'okukwesigiriza okukola hijja, Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab agamba nti abantu abo bagwana kuteekebwako musolo. Nga bw'olaba abakulembeze bo bagamba nti aa, buli aleta konteyina ey'emipiira oba ey'ekintu gundi, konteyina 40 feet bamugyeko sente bweziti. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu agati abantu aba abesigiriza okukola hijja nga balina obuki bagwana okuteekebwako omusolo. Ekyokubiri kino kye nasinze okwetaagamu, yagamba ti mahum bimuslimin, garubindi wazire sewa. Ebigambo ebimu byetaaga munno n'abirabako. Agambye nti walam ya hujja man kullu man kana kulla man kana lahu jidatun walam ya hujja liyadribu alaihim aljizya naga nti mahum bimuslimin mahum bimuslimin wekiri agati abantu abo bw'okivuunula direct agati abantu abo si basiraamu. Naddamu mahum bimuslimin, abantu abo si basiraamu. Bantu ki abalina obusobozi nga Allah yabubawa naye nga baganye okukola hijja? Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu agati abantu abo bagwana kugibwako omusolo nga bwe gugibwa ku batali basiraamu. N'agamba nti lwaki na bano naga nti abantu abo mahum bimuslimin mahum bimuslimin, abantu abo badi banga si basiraamu. Bwebiri bwembisoma naye biri mu kitabo kyani? Ibn Baz yali mufuti wa Saudi nga yakulira nasalullah alafu walafi yakulira olukiiko olulamula ne lulambika ennamula z'obusiraamu ku buli nsonga.
جليل من علماء هذه الأمة. وواكبيري ناصر الدين الألباني أعلم الناس بالسنة في زماننا. Ono ya juriwa nti bwabiba bikwatagana ku bigambo byambaka na suna za mubaka ono ya mulembe guno ya tukira ya akira Muhammad bin Salih al-Uthaymeen jabalu min jibali al-ilm akunganya bigambo byabwe nabi wandika Bazmul Muhammad bin Amr bin Salim Bazmul شيخ دكتور ممبر هيئة التدريس في يونيفرسيتي يا أم القرى ما هم بمسلمين أرادوا أن أبسلام بوابك بوليت أنت بوتي تونو تونو أنجابا يابا يغامبا أنت أبسلام بوابك بوليكو question mark أبسلام بوابك بكندف na yobu silamu buwe robwe chitundu echo nchimanyi kubukiriza obukiriza wewe al-imanu yazidu wa yafalu ma wa yankus ama al-islam al-islamu imma muslim wa imma gairu muslim chemanyi kubusilamu eitho mtu wabela musilamu obabela wabweru wabuchi katibogama atino bategeza kubera nti obusilamu bwabwe bukendevu simanyi yo obusilamu bukendevu ekyo tukimanyi kubukiriza naye Umar bin Khattab yasonga ate mu bantu bano waman huwa Umar Umar ombaka yagamba sallallahu alaihi wasallam ati inna likulli ummati mulhamun buli mulembe gulina abantu Allah batekamu nga abateeka mu entegeera etegeera amateeka g'obusiraamu naga nti wamulhamu hathihi lumma Allah gwe yawa omulembe guno gwa Muhammad ategeera ebintu nga tebinnafuna namula ye naabitegeera nga bwebikola bitya webiteekeddwa okuba Umar bin Khattab yagamba ono yagamba yasonga ku bantu naga nti mahum bimusilimin kino kinene nga bw'olaba kwa Abubakari bwe kiri ekinene bwe yaganti atawa zakatu mutte gye tulabanga ensonga Abubakari yakulembera ono nga bw'olaba bwe balinaanigana mu kulembera obusiraamu ne mu kumanya bwe balinaanigana Muhammad sallallahu alaihi wasallama n'obwannabbi naki yakulembera mu mulembe guno amuddirira يا أبو بكر الصديق رضي الله عنه أعلم هذه الأمة بعد نبيها أبو بكر الصديق رضي الله عنه أمو مانيكا كينسا أمو مرين بقنو بجاكو نبي أبيراني إرأي يا مرينانا مقول بروب السلام وبعدهما أربان مرواب بومبيري أعلم الناس وأفضل هذه الأمة علما وتقوى مقطع الله نوكو مانيا يا عمر بن الخطاب يا عمر بن الخطاب نيا أبو بكري أقام أردوانو أردوانا أبتا وزاكبانو أقاتي أبسيان بطولة قيلة توبات إرانا أيتونو نمقاتي عمر ندبا أبتا وزاكبانو بقوانا توبجيكين سينغو Umaru na soka kati ya Amir al-Mu'mini. Oyekala kutta batunga basiram nga bakiriza nti Allah yomu nombaka Muhammad bakawe amga tinja kubatta. Na mwito ogwo kubiri nga kunsonga yemu nti bano bagwana kutta. Na mwito ogwo kusatu kati ndaba hanga mu busiramu bana abata wazaka bagwana kujibwa ko nsingo. إلانا على إلى ناقات والله لا أقاتلن من فارق بين الصلاة والزكاة نايرا الله نجاك كروانا غانا نوكتا نجاكتا ومطيئنانا يولا وقت والزكاة
nesala naleta aya agati singa banakiriza wa aqamu sala wa atau zaka fakhallu sabilahum bwebanakiriza abo bwe mulabasiba silamu nebakiriza Allah nebakiriza okuyimiriza awo sala naleta nekyokusa nebakiriza okuwe zaka olombalekete mbalwanyisa ekyenyume kyakyo bwe babanga kubisa tuwaliwo kye batakoze mu batwali. Omar wa ganti nalaba musajja anyweredde ku nsonga ne manya nti annahu huwa alhaqu tekyo kyaliko ge maki era n'agatta amaanyi kugage ne batandika okufefetta abatawazzaka era mu bimanyiddwa ku mulembe gwa Abubakar Siddiq qitalu mani'i zaka okulwanyisa abantu abeesigiriza okuwaki ogwo mulembe gwani wa Abubakar Siddiq. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu mulembe gwa kusatu yate hagati abantu bana abatakola hijja lengere ekigambo kyabatuuzizzaako agati mahum bimuslimin nasalullahi alafu walafi n'olowooza nno nti byakusaaga ekiddirira jangu emu waruwiya an aliyi radiyallahu anhu annahu qal man qadara ala alhajji fatarakahu omuntu yenna aliyu bun abi talib ono abantu bamwemulugunyako nebamugambye wayi tobanga olinayo irimu ngaomubaka yagiwa ggwe wekka olwokuba wamubanga ku lusegera ate olina oluganda ku ye waliyo irimu ngaomubaka yagikwawulira n'abagamba nti la sirinayo irimu mubaka nga yajawulira nze illa fahman yu'tihi llahu man yasha okujjako okutegeera Allah kwaba akoze atya kwaba yawulidde omuntu mubaaba ayagadde aliyu bun abi talibi oyo wahuwa rabicu khulafai rasulillahi sal llahu alaihi wasallam yagamba nti man qadara ala alhajji omuntu yennasse ngaaba n'obusobozi obukola hijja fatarakahu nabeera nga agirese fala alaihi an yamuuta yahudiyan au nasraniya eganti fala alaihi tewabeera nsonga an yamuuta yahudiya okufanga muyahudi au nasraniya oba okufanga munasara ne bwafa nga muyahudi ne bwafa nga munasara tewaliwo nsonga undhur wallahi tari excuse ku muntu Allah gwawadde busobozi bukola hijja nti sente ze ate agenda kusooka gula poloti teriyo eyo excuse teriyo excuse ku muntu Allah gwawadde busobozi bukola hijja mugamba nti akyaggala nyumba ye enyumba emufuukidde ekizibu akyasooka aggala enyumba teriyo excuse egamba muntu nti obusobozi obukola hijja Allah bumuwadde agambe nti kansooka nzimbe wenaakyaliza abagenyi abagenyi abaaki nga tozimbanga wookyaliza nga ovudde mu swala bwova mu swala obakuŋŋaanyirizaawa nkyazimba nyumba omanyi bw'okomawo abagenyi wenaabakuŋŋaanyiriza wabeerenga ddala waliwo ekitiibwa kya haaji ittaqullah batumme allah bawadde obusobozi mute allah subhanahu wataala mugende mulambule enyumba ya allah mugende mulambule enyumba ya allah mute allah temumanyi binaddirira togwana kufiira mu status efaanagana bwetyo ayagala akkirize atagala alekeyo era abo wali mukyebaoga nti wali anna adaa alhajj ebyo nno biriwo ebityo olwokuba okukola hijja wajibun ala alfauri
omuntu atekwa kikola mu bunnambiro fi haqqi man istata'a as-sabila ilayhi لظاهر قوله تعالى ولله على الناس حج البيت حج البيت من استطاع إليه سبيلا كسيغوكو نيمو وكون سجساكو آيينو يغانتي ومن كفره ركايو الله كمني ومن كفره نانا جيما ناغانا فإن الله غني عن العالمين الله تقوليناكو بغيتاف Tarina, sigaza setezo, togenda, rekayo. Ani abega ini? Ani abega ini? Ani aganti Allah, ina chiafu na mumirimu jafe. Teri! Teri! Enshi etu mfahuju. Bomba muagade mkole hijja. Bomba te muagade mrekeyo. ومن كفر فإن الله غني عن العالمين مسجر مدوكا جم فروحانون نغموري بسانيفو مصوبوري متوندي أتي الله بقولي لو مفوني ترابي جموري زتوالا الله بقولي لو مغاقوارنيو مسجر ببراي مبيه مكي مسجر بحاج كتيمبو tubarabeko nga baba yingiza kabuli za mwene sente za mwe Allah abagulirewo ebyo tubimazi thaniyan tigambe kyokuyiri baganda bange gwosibukawa tukulaba mbusilamu bunu na yosi bukawa uvawu chibuze chono chilifane mka tono tono gwosi bukawa uvawa gwetulaba mbusilamu bunu nchidemu chibuze ebuli omuchi ya nukule nga tompa de ansa gwosibukawa era ovaawa mu busiraamu buno mwe tukulabira mwoja kumanya tafsiri yekyo kyenjogera oluvannyuma lwakaseera insha Allah nze no mu busiraamu buno ekibuuzo kino kibuuzizza mmwe nze sibuka mu jajjange mu Hemedi esambwe jajjange muwali mu Muhemedi esambwe tuyitawo sambwe yitawo bujumba tegerekese bulungi jajja Muhemedi tebamuzaaleyo sambwe Muhemedi erinnya eryo Baliganda wazamu Mahmudu. Sulaimani obitegede. Erinyeri baliganda wazamu ani? Mu Mahmudu. Naye jajjange oyo asibuka buyenga ebutambala. Otegede bulungi. Okuva eno. Bamujja eno ne bamutwala eno. Agenda akola omulimu gw'obuwalimu kwe kusenga eyo n'awasiza eyo n'abaana n'azaalira eyo gy'azaalira ne maama wange maama n'anzaala bajjajjange mu lubwo olwo ye mukuru wetware ly'ekisaasi Jamiru Muwonge ne muwalimu Mahmudu Seguye yafa mu kiwalimu wali enaggulu mwali mbawulidde kaabo obanga oyagala okunoonyawo malwa sibukawa ngambye kubuuzizaku osibukawa
era gwani mu busiraamu buno sibukawa oye mama yazala Muhammad ya muwali mu Muhammad yazala Sauda namatovu jaja ngoyo mu buwali mu bwe oyo gwenda bilake zinzimia era gwenda bilako omukalabanda ndegereke seburu e tata wange ye muwali mu Sadiki Semule bamuita Sadiki Semule nenga ye Siddiq nepo bamuitani Sadiki gwebuza kukuba sajjabo ku na dale yo mubazukuli gero babuze ti Sadiki mumanyi Semule we mende wali sesiriba muwali mu Sadiki Semule muwali mubwe omuwali mu jajja Muhammad mwamuwera mama Allahu mustaan mwamuwerani mwamuwera mama mama muwala wa muwalimu ne tata muki ne tata muwalimu no dara ebyo sibye nno byenjagala oba tutwala wa mujja kutuuka nakugambye gwani era osibuka wa mu busiraamu ensibuka eyo mwetuzaalibwa era ne tulerebwa muyo eyo ensibuko mwetuzaalibwa era ne tulerebwa muki muyo obusiraamu bw'abajjajjaffe ne bwakitaffe busiraamu bwa dduwa na mawuledi tebakulimanga titwazaalibwa bweru waabyo bakitaffe ne bajjajjaffe obuwalimu bwabwe n'obusiraamu bwabwe mwe batuzaalira batuzaalibwa omwo mu dduwa ezo z'omanyi ezo mu mawuledi mu buruda ne batulera naye ne batusomesa naye ne bakola batya omulundi ogwayita nababuulira nti maama nze yantwala okutandika okusoma n'antwala gye nasomera naye wakati mu kutusomesa baatusomesa nkiddamu n'olwaleero okuva lwe twatandika okusoma pulayimale yonna tetwalaba ku mawuledi tetwalaba ku buruda tetwalaba ku ebyo by'olaba ate nga twasomera mu bo bennyini nabaga ti nasomera mu Kawempe Muzirimu Kawempe Islamic Seminary nakati weeriri ekyaddonda awo ne tugenda ku secondary tetwabiraba era tebaabitusomesa abawalimu abaatusomesa baseeka tebaatusomesa mawuledi nga ddiini tebaatusomesaako buruda nga ddiini tebaatusomesaako ebyo n'ebyo simanyiddwa za lutanga sikikula nsingo twala temwabitusomesa akaaba walimu ebyo nga mutusomesa mu masomero nga mutusomesa eddiini na buli yenne mpaka n'olwaleero akyasoma mu masomero ebyo tabisomesebwangako kuba mu sirabasi tebikola bitya tebirimu
ne ku universities, ku universities tebitusomesebwanga konga dini. Alinanga yasoma university ebyo nebimusomesebwanga dini abe yabitubulire. Nabagamba ati n'ebitabo bye tusomako ebitono bye tulina bye tusomako abawalimu abatusomesezza ne betuguze okujjako tulambikira nti ebintu ebyo siddiini okujjako tulambikira nti ebintu ebyo siki ebintu ebyo siddiini Chabeyo kwenyumiriza mu bintu ebimu. Naye mu byenenyumirizamu gwe mukisa Allah subhanahu wa ta'ala gwe yampa nabo gwe yabawa abalala okubeeranga twafuna omukisa ne tusomerako mu ma'arazul iman. Ku nsibuko y'obusiraamu mbaka yagati ta'arizu al-islamu ila al-madina كما تأرز الحية إلى جحرها وبسلام نوبو كريزة بسبك مدينة نبساساني رنسي إلابو جاكوفايو يونا بودوا نبورا ومسوطة بوكرا كمتا نبساسانا نبوفا متفتريشابو نبونونيا بكونونيا نياكا ونجزي كما ووا تتلمذنا على علماء twasomesebwa abawalimu ddala abamu bakyali balamu amthalu Abdul Muhsin al-Abbadi akyali mulamu jabalun min jibali al-ilm yatusomesanga mu university netumala netumusanga mu muzikiti muharam al-madani neraddamu ne batusomesa nabalala nabalala tebaali tusomesa ako bintu ebyo nga batulaga nti ddiini si mu bibiina si bweru wa bibiina mu ddalusunga zino wabula okujjako okutulaga nti ebyo si buki si busiraamu sa ate era tetwabalabako nga babikola nti bakola eddiini eyo tetwala bako genda e Madina mpaka n'olwaleero buli swala kubeerako okusaalira abafu wallahi lladhi la ilaha ghayruhu emyaka giri abiri mu esatu nga nina akisesi ebeera mu bifo ebyo sirabangako mufu gwe batwala na tahaliri simulabangakomu wadde okuwuyayo omuwalimu akikubiriza nti kyagaana bugaani naye nga yakikoza atya taliiyo sirabangako bawalimu abo nga bali mu bintu ebifaanako bwe bityo ky'ova olaba nti nze mbenyumiririzaamu nti eddiini baagitusomesa theoretically and practically abaasomera mu nsi endala mmwe mumanyi ebyammwe abaasomera mu nsi endala mmwe mumanyi ebyani mwe mmanyi ebyammwe olwo lwe lugendo olwange n'abaafaanana bwe batyo wallahi kubeera kufera okubeera nga ffe bwe tuzze gye muli nga tuzze gye muli ng'ate ffe tubiwambataganya ne tujja tubibasomesa naye tubijjawa tubijjawa awalan baganda bange leero nayise n'ekitabo kino kitabo kino kirabe n'emmese zakirya wansi yangu yahaya
ekitabo kino okirabye majmuu kunganyizo kino kyola bacha sikyalero nno kino nakugambye gwani era osibuka wa mbusiramu bwono bino wato ina asibuko zifaragada bwezi tinga zange toina jobijja naye kakasa anti nze mbirina kuba ntekeddwa okubeera nga mbirina kuba ndi wa mu kintu mwe banzaala tegerekesa bulungi kino ekitabo kirimu majmuu kuŋŋaanyizo maulid sharafil anami mulimu bino wammanga maulidul baruzanji muno mulimu baruzanji muno mulimu kasidatul buruda mwarabako buruda zibeera olwokuna mweri muno nene tolowooza nti kitabo kifunda era eno bagifunzizzaamu ne bagijja muno ne bagiwandiikamu nga yeeyawulidde entono naye era nayo nkadde kuba zino empapula okyaziraba gwe simanyi okyaziraba tosoma eno bagita burudatu maadha burudatu lmadihi namun bagijja mu kino nembeeramu aqidatu lawam nemubeeramu talqinu lmayit oraba abawalimu kukufa bajja nakono kati oba yakijjeewa weri wano kakasa nti twogera byetukola rutya nemweramu maulidu lbanzanji nemberamu adiiyatu khatimi lmaulid edduwa nga tufundikira amawuledi duwa zetusaba nemuberamu ratibu ljazazi nemberamu duau nisfu shaabani edduwa eyekitundu ekisembayo muki mu mwezi gwa shaabani yala wafeeyo omuwalimu agambe nti sibye ebino then atuletera ebibye byebino okirabye ebuga nti ndi muzukulu waabo muzukulu wa muhemedi muwalimu muhemedi tegerekesa naye baganda bange wallahi alladhi la ilaha ghayruhu njala kuba kakasa nga siinaamu kubuusabuusa eno siddiini abakamera kati tebassa eno siki njagala kukakasa nga siina kubuusabuusa nti ebitundutundu kyenda njogedde bingi kale ebitundutundu kinaana kubawalimu abakutta abasiraamu nga babakwatidde kuno nga yeddiini omuteeko ogusooka wallahi si bawalimu ddala abantu abakutte bino mu bitundu ebyenjawulo nga bagamba kwebakuumira abantu ku ddiini njagala kakasa awatali kubuusabuusa nti si bawalimu ddala sesika sikola ntya siba walimu ddala gwomanyi oweewammwe naye siba walimu ddala ne Kurani erema okusoma ne Kurani
era mu okusoma mu nsoma entuufu. Saddikuni muwangalidde ku mulembe mulala, naye emabega eri bye byavangako emiggo ti mwali mutajja tusaaza Kulaani ye nedda, wakati nze njo basaaza nze mwali womuwaawano mpaka n'olwaleero. Wabula okwerera okwa buli kiseera, abakulu balera abato ababadirira, abato balera omugigi oguli wansi. Buli omugenda ku kyalo kyewammwe bino jja byenjogero jja bizuula. Barekawo, barekawo okusomera abantu alkitabu wa sunna, okusomera abantu Quran n'ebintu by'omubaka sallallahu alaihi wasallam, sunna z'omubaka zeyagamba nti taraktu fiikum ma in tamassaktum bihima, mbaleseemu nga senga munabyekwatako bibiri temujja kubula. Kitabu Allahi wa sunnati babirekawo essira ne babiteeka kuno. Abawalimu abo bino babikwata ku mutwe, ne Qur'ani tebagala kumanya, sunna ahadithi tebagala kumanya. Mwogere mazima, waqulu linnas waqulu alhaqqu min rabbikum, mwogere maki, mubere genuine. Nze ayogera ni muwalimu, ntuula n'abaki, ntuula n'abawalimu, nsibuka mu bawalimu, nzaalwa bawalimu okuva mu bajjajja. Waliyo omuntu nga ye muwalimu ku kitundu, naye nga buli lwomulaba olimulaba ku mufu nga ze talakaini agenda kusomebwa seviri. Nga ku kitundu buli wali mulaba ye kyekyo. Kituufu tuwangaalira mu bantu abasome abakwatiridde bino, nga bino bye bibali mu ngalo, nga buli wali mulaba oli mulaba mu bidaala, nga kyasoma yagenda okusoma omulyango mu miryango gino egya buluda. Temwagala mazima, mwagakoowa nnyo olw'okwagala bino, mwagakoowa nnyo kati muwulira mufa muziyira. Ayogera byaki? Kababeere basajja bakulu. Oh, va ku mijiji emito, kababeere basajja ki? Allah asaasire jjajjange Seeguya Mahmud abadde ampita n'angamba ati mwana wange jangu tulabe wano. Jajjanga abadde asula mu muzikiti wali enaggulu mu kiro walimu, naye ng'amanyi okulaga ti jangu olabe bino, nunga ti jajja ziro zonna hadisi si ntuufu. Ekitabo kino okirabye, eno okirabye, mfu eno mauduu eno kiti nati nga mbadde mmanyi. Allah musaasire era amusonyiwe. Kababeere nga basajja ki? Nze mbintu bye nneenyumiririzaamu mpangaana n'abasajja abakulu ababasinga mmwe. Wallahi alladhi la ilaha ghayru, eno nno si ddiini nkiddamu, eno si ki. Kibi nnyo, kibi nnyo fe abasomyeko ne tuyita mu mitendera egyo bali tebaasoma kutufaanagana. Kibi nnyo, mwemusala bu TikTok obutalina makulu, buno mubusale mu bwa makulu. Kibi nnyo. Abasomye
okera kumachia nga oluvanyuma lw'okusoma nga tusobola n'okunoonyereza kibi nnyo okubeera ng'ova gy'ovudde n'eirimuyo n'okusoma kw'osomye nga gw'ovunaanibwa okulambikira abantu amazima n'ojja abawali mu bantu bo bomanyidde ddala ti Masaki irimu ya bwe batyo n'olinda bo be baba bakulamula. Norine era bebaba kutaputira dini falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa akutaputira dini taina kiyali ajisomye yataputira gwe emyaka munana oli musada gukwochere Sudani emyaka 12 oli Misiri olya olya ishi olya migati myaka 12 nojiwa nokomawo eliyo mwalimu atagendanga mu somero atabuka na primary atabuka na thalita idad nokomawo yabako notaliko kuba amavivi buno temusobola busala TikTok temusobola mbamanyi temusobola bye musobola bibanyubira sibye bino liyatafaqahu fi ddin omuntu ogenda okusoma buvunaanyizibwa agenda akunkuke muki mu ddiini ajja abeere ng'azibula abantu be waliyunziru qaumahum idha raja'u ilayhim ze nagaana ate ekyaganye nsaba Allah azitenga ŋŋaanyi era tusinkana netunyumya nga ti sheikhe tojja kujja mu ŋŋaka tikati sijja alina okwebuuzaako omusomese ate yayagala mbw akola atya mu busiraamu amanyimu kano kabaluzanji na burdatul madihi aqidatul awam baraka llahu fikum naye ino sidi eno siki sidiini tukkirize tugaane abasomye muleke kufootookerera muyambe abantu bategeere diini yaabwe byamba abantu bategeere ddiini yaabwe muno simwe tulina okusomeseza eddiini ya Allah muno simwe tulina okusomeseza eddiini ya Allah si muno ثانيا من العيب كنو كان كوبي كان تشوغيري nga bwekiri abawali mu abagenda ne musoma ne mumala ne mukomawo ne mutula wasawo ewa abantu abataputa eddiini abakwatidde abintu bino nga kuno kwa bakwatidde abantu eddiini mwagenda yo lwa nsonga bbiri esooka mugenda yo kufunayo bitiibwa kuba abantu abo bajajjatta babawe ebitiibwa ekyokubiri mwagenda yo gyemuli lwakufunayo busente bali we bamanya wikinesi yammwe baga nti tubasumululire beetaavu ne babasumululire obusente ne mutereera mwatereera mu ki mwatereera mu kugoberera bazajja bammwe na bakitammwe temwagoberera
temubiri mu lwa buyivu wabula mubiri mu lwaki kugoberera bakitamwe na bajajjamwe. Si kugoberera bulungam. Nkirina kesonga bbiri esooka. Omuwalimu mubawalimu abagundiivu abakulu emirundi sigibala nga buli wentula wendya ngati Umar jangu eno abantu ono basanga waabo okusomesa jangu eno yeri abantu. Bino bwe mutuuka kamanyiye era n'okusekamu asekamu tisobola mwogera linnya naye mukadde wange mukulu muwalimu mukulu mugwanga ekigambo kyekigamba nti jangu eno fe katukuŋŋanyiza abantu gy'obakola otya ekigambo kyange kigamba nti sinza basomeseza mu kitali kituufu aga nti bwe liba linnya liri kutawanya katugisuuse tuleme giyita mawuredi katugiyite ataarifu binabiyi l umma emuga nti kikyali kyekimu. Faruku alu naafumbalu nino omulala era mukadde wange mukoddomi wange mukulu mwalimu embiranye eri awo ntutwe twabadde e Makka mu Umura twasinkanye ne tunyumyamu agamba nti ono omukwano gwa yabadde agamba Faruku oyo nagati ono omukwano gwange naye ate waliwo omuntu gwe yabadde asooka nagati naye oli amusingako ono muyise mumbawuledi ebbanga lyonna yagaana naye ate oli ajja ebyo ebyo bye tubeeramu ne bakadde bafaabo ne baseeka bakulu nga batugamba nti tugende tetulina kugenda tetulina kukola ki tetulina kugenda gwola baagenze aba agenze lwa kugoberera nkola eyo bazadde be bajjajjaabe ne bakitaabe kwe baali mbukakasa nti toyina nsonga lwaki wasoma okugoberera enkola ya kitaawo ne jjajjaawo kyali tekikutwala Misiri kyali tekikutwala Saudi Arabia kyali tekikutwala Libya kyali tekikutwala webali wano bandikubangudde mu ebyo kuba webali abaabangulibwa mu ebyo era omulimu bagukola batya omulimu bagutambuza omusana gwakuwokera ki bigambo sibiwoomu leero naaka aye sina bwe nyinza bitusitinga njeogera bwe ntyo ofulumira awo n'ofa ng'obalesa awo owookubiri omuwalimu agamba nagati nenyambala gye mulaba nyambala ya jjajjange n'omuggo guno gwewulaba nkutte jjajjange yabinkwasa nfaanane bwe nti waidha qila lahum taalau ila ma anzala allah waidha qila lahum ttabiu ma anzala allah allah yaga nti abantu bobagamba nti mugoberere mukoberere ebyo ebyassibwa allah nga nayo ye qurani ne sunna qaalu baanukolebaka ti bal nattabiu ma wajadna alaihi aba'ana bal nattabiu ma alfaina alaihi aba'ana abantu muli kunkola gye mwasangako busanzi bakitammwe nga temusunsudde butuufu bwayo na butali buki na butali butuufu bwayo
na yechibi okubera nga naba walimu abasomye nga nabo balonda wecho naye Allah yatubuza nakati awalau kana abauhum tekiri nti bakitamwe namwe benyini ngobude kuba walimu namwe benyini mmwe abali mwebyo namwe yensonga yamwe enkola yaffe eyawano oluja lwa semulefe bwetu tetuli badduwa fetuli bamawuledi evawa fetuli bamawuledi totutabula no kigambo kyae kigamba kyali tekyetaagisa muwalimu kutindika ŋŋendo nakumala myaka mbu asoma nakomawo n'atuula mu kitaawe bye yalimu ng'ate sina bituufu mwe mulina okuluŋŋamya bye kitammwe obuvunaanyizibwa bwammwe kuluŋŋamya bakitammwe kitaata kino si kiki kino si kituufu tekirina bukakafu mu kitabo kya Allah wadde musonda z'omubaka sallallahu alaihi wasallam abantu boraba kulondoola nkola yabataata baabwe nabajjajjaabwe njala kukakasa si kyangu kyetaaga Allah kumusaba kuyambako nasiba ku mutima gwo okugwana okukwata ekkuba eryo kuba ebbanga lyonna oba osoomoozebwa awalau kana abauhum Allah atubuuza nti tekiri nti bakitammwe ne bajjajjammwe baali nga la yalamuuna shaia munnange bingi bye baali tebamanyi eddiini wallahi bamanyimu bino n'ekyokubiri bingi bye baaliko wala yahtadun bye baaliko bingi tebwali buluŋŋamu bye baaliko bingi tebwali buki tewali buluŋŋamu wano wewali obuzibu kati abawalimu banonayo ki abawalimu waliyo ebitiibwa waliyo n'obusente waliyo ebbaasa waliyo piraawo naye nagamba omuwalimu genda ogula akasawo ka basimati katwale wakaawo gula ka basimati ogule naka kitalo guno omuceere ogwa bulijjo kuba basimati ayinza okukalubirira yenna naye yandibadde omulungi wandiguzidde ddala basimati yekka naye engeri obusobozi gye buyinza okubanga tebulabika gula akaka ka basimati ogambe omukyala nti buli kanaku nfumbirwako kkoota bo bafumbe guno ogwa bulijjo nii n'abaana bo wandibadde ng'obafumbira bafumbe eyo kiro bbiri muzibye ebyokulya bireme kufuuka nsonga nina obbi soogera bye simanyi bwoba oyagala ojja nekubuulira amannya nina obbi nali head boy ekibss nga nina school sheikh mukwano gwange nga school sheikh alina superintendent kati tukuze tuli bantu bakulu netugenda ku mukolo nga nze guest of honor nze mukulu oli eyali school superintendent nga ye yeseeka mukulu wetwale samuweya sijja kwogerayo mujja kumumanya school sheikh nga ye nanyini maka mwetugenze bwe yatuuka gospuritena nti omukulu wetwale eyasookawo bwe yatuuka ewa school sheikh by then obi mu kiseera kyaffe eyali school sheikh nanyini maka namuga nti omukulu ugenda kufaanagana kutya nanga nti Umaru Siddiq ye mugenyi omukulu nanga nti
kati ekitegeeza ekinaala tekigenda kubaawo. Kati ekitegeeza ekinaala tekigenda kukola kutya? Naye tugenze kukola tutya? Namugamba nti obadde tukole tutya? Naga nti ye baasa giweze. Nga watagenda kubeera kinaala, ye baasa kati gikole tutya? Kuba luli wandimpadde ebbaasa n'ogiteekamu 5,000, nze ne mmanya nti wano mu kinaala bajja kuleeta maruhaba ya nuura alayini maruhaba, ngo yalawo ekitambala ky'obuwalimu omubaka ajje azze mutunula butunuzi, beerako buli omukyokola otya ky'otuulako, ng'osuulako ng'osuulako walilahi alhamdu walminna. Bwe bumaliriza okusaalira nabbi n'okunyeenya n'okumwaniriza, omunabbi agenze ng'ekitambaalo ng'ozingako ng'odde ku mabbali ng'obala, ebbaasa yaweuse nga ojjuliriza. Kinaala tekibuuzibwa kyalazeewa. Kaakati ku mukolo ekinaala tekigenda kukola kutya? Wallahi bino byenjogera Allah ajulire ndi ku mimbali ya mbaka ndi mu masjidi fi baiti min buyuti. Nanti kakati ekinaala tekigenda kubaawo olwa Umaru Siddiiki, tewagenda kuba kiyamu naki ebbaasa gyongereko. Namugamba tewaliwo obuzibu, katugyongere. Omuwalimu omu amanyiddwa yakyala ku mukolo nga kuliko banne, n'akola ensobi. Bwe baateekawo ekitambaala abantu ne basonda baaniriza nabbi twala tugende, ne bamaliriza. Seeko ono nga tamanyi yakava e Madiina, najja akwata ekitambaala sente n'aziteeka ku mabbali n'azibala n'atandika okubaako buli omu ku abo. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Mwalimu angamba nti seeka empalana gye nafuna ku mwalimu namala kumwetondera. Namugamba nti seeka nsonyiwa, saabitegeera nsonyiwa. Anti mumalanga kwebuuza. Mbaire yantonda Allah. Bino innahu la haqqun mithla ma antum tantiqun. Gano kemba gamba mazima nga bwora abantu omuntu ayogera nga bwenjogera. Fanna batuzaala ngeryo bwabityo bwe bifaanagana, bwabityo bwe bifaanagana. Naye nga bakitaffe bajjajjaffe osooka n'omuteekerateekera kyanaalya ku mukolo egyo gy'owulira gye tuyite gye twatuuma eddiini, najja ne bamuteekerateekera bulungi n'atakoma ku ekyo. Muteekwa okusiba essuniya ne mugisiba bulungi ne mugisindika ewaka. Muva kubona omulembe ogwammwe ne mugisindika ewaka ewa taata ewa jjajja. Tayinza kulyanga abe wakati bakoze batya okujjako ng'ali wala. Njagala kubakakasa hadithi ya Muadh ibn Jabal. Hadithi ya Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu yagamba nti ombaka yagamba sallallahu alaihi wasallam nga sera bidde waliwo amaka kitundu kunze taata wafaafa. Abantu baga nti tugenda ku kati edwa egenda kufaanagana etya, bakubira omuwalimu owaali munange omuwalimu omunene nga sevili ono mutono, benjogerako njogera kuba walimu abanene. Lwati mukama waffe anti edwa ya sevili ya wiiki edire esembayo wakyabuaga naye tubadde tusaba mukama waffe otuuke. Ebyo ebimu oyina kusituka ogenda, tizibya simu, oyina kusituka ogende. Bwotuukananaga nti kakati tukoze tutya, tujja tutya.
mwalimu yabagamba nti okusituka amafuta mitwalo 15 ate mugasindika in advance mitwalo 15 ate mugasindika in advance olwo ne mugenda muteekateeka ebyokulya aye ne muteekateeka ebbaasi ne musiibula naye omubaka yagamba sallallahu alaihi wasallam nti maazi ibaani tali tegiri emisege ebiri jaiaani nga miryala nnyo misege ate miki orusira fi ghanamin nga giteereddwa mu buyala bwagyo n'ogisindika mu mbuzi biafsada laha nti gyonoona gitta ne gitaagula ne gikola gitya ne gye kitaalye gyonoona naye okwonoona kwagyo ombaka yagamba nti kuli yadde yaddeko okusinga ebintu bibiri yagamba nti min hirsi lmaru'i ala lmaal ng'omuntu okululunkanira ebyenfuna mu ddiini ogwo musege gumu ogwokwinaga nti washarafu lidiinihi n'omuntu okunoonya ekitiibwa mu ddiini ye musege gwa kubiri emisege gino ebiri gya bulabe nnyo mu ddiini yaffe ey'obusiraamu okusinga emisege egimanyiddwa nga miyala bw'ogisindika mu mbuzi wallahi kyebitukoze mu kwonoona eddiini kibirimmu bino byemulaba yemutujajjatajajjata o sheikh masha allah engato kanzikwate ebyo yensonga lwaki mulaba tuggwawo abawali mu bannange mwe mwandibadde musomesa abantu abwe eddiini naye mwasalawo ate kati mwe mugoberera naye muli ekyo mukikola lwa nsonga eki olw'ensonga nti mugoberera si bye mwasoma mugoberera ebyo bye mwasangako mwabaleka bajjajjammwe ne bakitammwe mwabaleka ku nkola eyo mwakomawo ne mutuula butuuzi muyo ekyokubiri munoonyamu byanfuna bwono nnumba nyinza okukwogera erinnya mujja kunnumba mbogera amannya lakad labithtu fikum umra mbawangaliddemu obuwangazi obumala emyaka 20 ndi mummwe tunoonya ettutumu tunoonya ebyenfuna ne tulemeera obabuulira amazima ekitabo kino olemwa kuba n'ekisembayo saagala kubakweka kunoonya kusiimibwa bantu mu bulwadde obutuluma tunoonya bantu mmwe mwetuwangaala mutusiime mutuwagale mutususuute naye ekyo min asbaabi al inhirafu tujja kisoma omulundi ogujja allah baana batuwadde ettaabu yaffe toyagala kunyiiza taata ate jjajja munangana n'omugambo otya toyagala kunyiiza bantu nti bantu bagamba eri bano beki bino biki eri abantu bagamba wallahi nabaddeko ku platifoomu emu saagala nnyo kulayira naye ndayira lwakubeera nga mukakase ti geŋŋamba mazima naye okulalayira si kyekiki
na yenja kare chigene lwechile marega wa halfi wakula ila kwange kubaka kasa anti njuri za Allah anti genjo gira mazima kuplati fwa umwemu omwana omu ya ganyo kuweleze tatawe sente zikore bintu ebyo simanyiddwa twala tugende kitawe na amuweleza ku WhatsApp zino na agati oganyo kumpa sente ze dua nkuzaru kuse ne wange todda ne buno bworoboza ati oja kumpa ngo bulala sikya yagala ne babuteka ku platform emu omukubo wali munateka ku comment wansi na agati basajja bakulu nga batu kyawa nnyo ani ali ku platform eye kiya kirabyeko uri wa shahida shahidun min ahli kati omwana buza ati nkolechi kati wakatingo olimufikiseyo mukunonya tata akola atya akusime mama akusime okomekerezo okozotya irdaa unnas kunonya okusimibwa kwa abantu khitaman kano mudu oyo na inako program ku asikupalo voice of africa anga mati buruda ojo jireto tuvunuliremu nemngati sija kuleta buruda oja kutabula nannemera kunogati abanga eno sidini mujja kunnemera ko ebintu bino oja kubisoma kubambirina mwenzalibwa mbirina no ruwala kukati ndumanyo dukola rudya mundu katende oyo nga nemerako nga ngama tibirete tuvunuleko ne page esoka tetwasobola jibuka ne esoka naye kataba ngobe ku radio lwaki tasomesa ebirala ave ku bintu byako bwe mbisomerako wano katono tanbihu okuzukusa obwongo bwo attention yagamba ti maulaya salli wa sallim daiman abada mwapulipwakulira wabu mwenna temubanga ku myaka mu bintu ebyo muddemu nti ya Allah ekitegeeza nti ya Allah ala habibika khairi khalqi llahi kullihim atikati awo mutuuse ebyo mwetuzaalibwa mwetukola tutya era ebiwandiiko byabyo byebiruwa eno yenyanjula y'ekitabo kino burudatul madih muno mweri origino okiraba kyalibwa n'enkuyege kyalibwa naki kagudde mpapulo okuuma nkuume zino naye wuli ebigambo bino hatha albaitu ne bw'okalaba kadiŋŋanwamu mikolo egyo akayimba ako ينبغي قراءته بعد كل بيت من أبيات هذه القصيدة الشريفة بريرو سما أمن تذكر جيراني بذي سلامي يا الله مرجت دمعا جرى من مقلة بدمي صلى الله عليه لو بريرو سما كيمبا oyina okuddeŋŋana kino maulaya salli wasallim daiman abada ala habibika khairi khalqi llahi kullihimi naye wakati mu byo wadhalika lima yurwa lwaki biri bwe bityo olw'emboozi enyumizibwa lima yurwa kigambibwa ani akigamba tewali amanyi adi gwasa ni birwadi bisaziwa bakuzara wa osibukawa
يروى أن الإمام الفرنوي إمام عيتي وفرنوي أبيان يويو يويو يرياتيا كان يقرأها كل ليلة إريبي كامبو بينو يبسو مانقبولي تيرو ليرى النبي صلى الله عليه وسلم في منامه بسوهوك متوسا نيين قبو حتى عربك النبي أسوهوك لبا كيتي رونغا يبسن عرب النبي يديني كتو تامبولي دا no sanga muwali munga agoberera yedini kwetu tambulira njagala omuntu alete buruda tulmadie ngetali na mukaddi magumu musajja yasoma nga ebintu arabikirwe nabbi olwaleo yafuka dini abawali mko batura n'abayivu babagoberera fa intayassara lahu arru'ya bwabanga ekyo kisobose n'abukera ku machanga arabikidwa nabbi fashaka dhalika إلى شيخ كاميري ناقين داتش يمرقني والشيخ كاميري فقال له أقول يا رسول نكالي مدوى قرابي كروى النبي نكو ستيون نيجو سبو كان يه سننا لبكو النبي مطورو فقال له شيخ كاميري أقام ميزوه إن لها شرطان bonoba wakulabi kiluwa nabichini naka rombo rombo wahu wangana koke karuwa antuswalia biswalati alati kana yuswali biha imamu lbusiri nabitibamu tamaraga geyorekerabu liyomu muturo waburo inakugoberera imamu busiri ekuwoje ya itamu okuwele anga yaraba kunabi muturo ngomusari langa imamu buswiri yamusari langa namuteka kono imamu buswiri radiyallahu anhu wahuwa kawuluhu ngana kukwe kuitirize chigamba maulaya swalli wa sallim daiman abada ala habibika khairi lkhalqi kullihimi عقب كل بيت من أبيات القصيدة وإن شق ذلك على القارئ فيكفي ببردته بعد كل فصل من فصولها بچكو كارو بريدا وصولو كسما بردا بريدو فانيمارو كنيريري وحكمة اختيار هذا أن الإمام البوصيري رضي الله عنه أباني متيا كنت الله يا مسيما بوسويري تبانكم مبصحابة بصحابة الله بيقام بابو كنت رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه أنا بوسويري أني مقانت نيا رضي الله عنه منان انشد هذه القصيده بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم في قصيده يجي يمبر ما سوى النبي صلى الله عليه وسلم دي اتبو سوير يسكن اتيا النبي اه تياري سيسين كانو فيزيكو ياري في منامه موتورو ويامولا بكيرانا امتيرا مو اتش تونتو ميتشو حتى اتى الى قوله فمبلغ العلم فيه أنه بشر يتوقف كيكا
danyiri yakagamba ati mablagul ilm mubyoina irimu okutu usako otekeduo kumanyanti anahu basharu ntiye nabbi wadegwa webase na yemanya bino irimu okutu usako kumanya nti Muhammad mutunga chi bino tuina bigida mkaswida ya abu usiri ngabu ya labi kidwa nabbi Qurani Allah ya yagamba nti kul innama ana basharu mithlukum busiri ya jatu ganti bino ya biyamula bikide ولم يستطيع تكميل البيت فقال له النبي صلى الله عليه وسلم اباكي توغورا نبي نامغاتي ابو سويري كوماو نامغانتي اقرا فقال رضي الله عنه اني لم اوفق لمصراع الثاني فقال له عليه الصلاه والسلام وانه خير خلق الله كلهم ya rasula nga si simanyi cha kusoma kirala nanga tutoko mawali mablagul ilmi annahu basharu yongera munabbi agamba busiri nanga tina kino chongere na kino chongere ko wa annahu khairu khalqillahi kullihim echo busiri ya kiraba mutulo nga nabbi akimugamba tugoberere ebyo naivan nanga abawali mumugoberede mwebali mwasoma nnyo ne diguliza mumwebale chama mwali mungatudde mbino ne diguliye ya da'wa ya kulliyatu da'wa ngatudde mbino chama mwali mungatudde mbino ne diguliye ya kulliyatul qur'an osango mwali mungatudde mbino ne barwa ya kulliyatu sharia bino abiye wange tebanalabika yonyo mwalabye yani Allah basasire kuliyatul hadith sinaraba yono bino tetuwa bitulam totulam bino payom min kuliyatul hadith min kuliyatul hadith mpaya tulam bino mupe tobera nabawali mupe ya min kuliyatul hadith Biyo kero bimayi. Tunuye peje soka. Ya nas. Abantu mubagamba mazima. Mwajeyo nyama anyine mufumba ba ahala sunnane mukora mutia. Fakana wajibun alaina tulabe echi tuvumisa chichi. Katuje tubikube mutoki mu maso gaba. Tukuwe mutochi. Tulabuwa mbiji mulikodi. Netuwenga tuli kukusari la nabi. Nateka u bismillahirrahmanirrahim. Alfasilu al-awwal. Na? Na ganti. Amin tathakuri jirani. Bithi salami. Bwenzi jukira. Mriwana wange mchifechi tiwa salam. Enone mugamati ya Allah. Umanakati mwezi jukiruwa mniruwana wange kabumbye nasana. Enone mugamati wange Allah. Mara jati dumuan jara wa mimukulati mbidami. Amazika gata niko kukuruma mchiwanga. Nagareta na amazina. Nomusai. Nagati sallallahu sari la kunabi. Ya Allah. Kuro kujukira kwa Umar omulirwana awe owe nasana chimukabya na amaziga akatuso mumara nimuchiwanga galeta no musayi ngati Allah kuruwecho salira ku nabbi nochari chinkubisa ku voice bwatunulira kino bakulembeza kutolira ku nabi sallallahu alaihi wasallam salam waliwo salamu za nabi zezi kulembera ku kitabo kino salamu za nabi zino sunna salam
zino zonna ki salaamu zino zonna salaamu naye kankusomeremuko ezimu fekyetumanyi kugamba nti assalaamu alaika ayuha nabiy wa rahmatullahi wa barakatu era gyetukozesa nemuki nemusala era abasahaba bagamba nti ya rasulallah قد علمنا وانكم بك وا الله تمني برونجي كيف نسلم عليك بوتيابو تكوتوليرا تي بوتكوتوليرا السلام نرامو موزانتي فكيف نصلي عليك بكوبا تكوساريرا تشكوريبو تشيتيا نيوليرا ابيري مو كتابي كيتيبو الدين بوتشاريرا النبي بالي وارو السلام غا 15 موزومو يموني زينو جانغو لابيكو كتابو توكيرينا توينا جوغيندا تشيجا نوكورا باكوتو ياغارا مولود شرف الانام ومتوكل بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليك زين الانبياء السلام عليك اتقى الانبياء السلام عليك اصفى الانبياء السلام عليك ازكى الازكياء السلام عليك من رب السماء السلام عليك دائما بلا انقضاء السلام عليك احمد يا حبيبي ابيو ننو بسوتا مبكا بكر ومسوتي رمونا بينو السلام عليك طه يا طبيبي السلام عليك طه من اليوري نيامبانيا النبي كذبو بريمبا يا طبيبي وانغي غو مجانجا بي وانغي كوفادي واسي السلام عليك يا مسكي وطيبي كووو كانغي اكا مسكي الطيب نمسك مسك تشوتشي تشكاتشا كووو نعم اتطيبي بووو بونو بوتشكو ابياتي ابيانجاو لاغاتي ميمبي جيبيري كوغو كووو كانغي اكا مسكي السلام عليك يا ماحي الذنوب ميرمبي جيبيري كوغو اوانغي غوا سانغولي بيونونو بيانغي نو سيدين يا اخي الكريم ويبيني وبسيبيليو السلام عليك يا ماحي الذنوب ميرمبي جيبيري كوغو اسانغولي بيونونو بيانغي نجا متى دي محمد بو يريا اسانغولي بيونونو بيابد السلام عليك يا كهفا امي مجبر كوكو وانغي كو امبوكو يانغي ومقصودي اريتي روبيري واتيانغي امي فريا تقول تروبيري النبي وتروبيري الله Osilam wachukadi ngabirubiru ekirubiru wacha fe mubaka wa Allah Owe Madin gwaba dio msira Tunurida jangu gwe komau Assalamu alayka ya jali alkurubi Eminembe jibere kugwe gwajja w'obuzibu bwange. Al karb bwe buzibu obwo munundi ogumu obuzibu. Al kurub bwe buzibu obuki. Akati wange gwajja w'ebizibu byange. Ne tubera kwano kwatuwangeze eno yeddini kwatuwangali. Wanu assalamu alayka ya rabb as-samahi yino ku page namba nya owange gwo mulezi wo kusonywa ya rabb as-samah we kiri obutikiriwe
garubindi zirabe assalamu alayka ya rabb as-samahi jeo chenye we chiri assalamu alayka ya dhukhra al-usati owange gwesubiri abononefu emirembe jibere kugwe ero ya dini kwa mvumira abatajiriko ero ya dini kwa mulerera ero kwa mwagala tu fenetu kwa te chisinde echo eno neno wakadhalika aliyu wakadhalika aliyu ni sami yakina mine metajiko makugwe weka jiberele kwa ali omusukurumu abatari kubusa busa mata sallamuna ala ali ibn abi talib wakadhalika alhasanaini nema hasani ya rabiri khairi alalamin abasinga ebitonde byokunsi kwonna kuvaddi nga hasani ne husaini bebasinga ebitonde bya allah byonna obulungi يا رسول الله انو بيجي يا مسامو يا رسول الله يا خير كل الانبياء وانك قوى النبي وانك قوى شرب النبي بنا نجنا من هاوية تستاسو مريرو هاوية تويسكا بنا عمر تاينزا كوانك يبي وانيس سيسو بولا mwa kamera zamu sina emyaka jeki simanyi tugere mbibi kule mu byamu owangu mbaka wa Allah asinga banabbi bonna tutase omuliro hawiya wa amma man khaffat ma موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار بنو كسبو كتاسي ومريرو بكسب النبي صلى الله عليه وسلم وبدأوا ينبدأ نجعل كسو من مكتونو نايت مجاب كمي كريزا كوبيجي يا مكمي أساتو اللهم صلي وسلم وبارك عليه صلى الله عليه فلما أن فلما آن آوان مولده الكريم بجاتو كتسيرا شوكو زاربوا النبي ويتتيوا وبونا نيابي نيومي أبينو تبيري كوم نيوميا تبيري كوم سيفو كوا وابولا تنيومي سابو نيومي زيمبوزي شيخ ابو سويري موسيسين كانو ييندو تنين نبي باتي بواتو تيرا بواتو فيرا كونتونو wati barutufira kuchi kontono kakati obabu uswiri ya birala obori ya muna wikira nga tanne zari wana kuzari wa ya birala nga viera makote tumanyi bekatu kakasera kukuzari wa kakechitibwa wahana makdamuhu okuyingira wokwe ne kutuka astuse nabbi asharifu alazim owechitibwa omugundivu swaha chavare kanira waguru shawush aba shawushu yani oyo al isharati bil bisharati ngamunange aga kusanyuke nyo nenyimbe zetendo tuzitende li ahli al ardi ajma'in kurebi tonde byo nebili kunsi olwensonga nti wama arusalnaka illa rahmatan lil alamin nawagika ku aya olone mubula awagisemu aya kati aya ekakuono eno jawagise wano ono oluvanyuma lwa kuzaalibwa kwe waite emyaka makumi ananga tanafuna bubaka eno aya jetia wano
bulimba oba mazima. Eno aye eno nyeki wano mu mazaalibwa ga nabbi. Wano yali azaalibwa buzaalibwa. Eno aya kitundu ku Kurani. Kurani etandika okukka ku nabbi sallallahu alaihi wasallam. Ono atendebwa enzaalibwa gye yazaalibwamu nga wayise emyaka 40. Eno etuuka etya wano? Fainda dhalika mukiseera ekyo haffat neziwambatira bi ummihi mama we aminata neziwambatira mama we amina al malaikatu al abrar ba malaika ne bajanga bamuwambatiddwa babuusiri alaba ne ba malaika oba oligwe baali bazaala yabimubuulira nga tanategeera na kutegeera malaika zawambatira nabbi awo oba tukijjemu aya ki okunyumya emboozi eno oba mu hadithi ki mwe tusobola okugisanga wabula tugisanga mu ndooto tahajubuha bi ajnihatiha an ayunil aghyari malaika zajja neziwambatira mama wa nabbi amina nga ageno mufulumya munange wakati mumuwambatira n'okumukuuma ku maaso g'abo abalina amaaso ag'ensaalwa oba bategeera ddi nti ono azaalibwa nabbi basooke bamukwatibwa ensaalwa fawakafa an yaminiha mikailu atandisa kati mufe ku byabamalayika bonna ku ddyo okuteekayo ekijiji ekyamaanyi kujjo ne kugenda ku malaika Mikail ngati yote wabawayitayo ona ajja wankizo wabaina yadai hajibrilu jibrilu yana jamma soga ga amina mama wa nabbi ebyo natutenda nzara ya nabbi walahum zajalun bitasbih wa taqdis wa tahalili ngabonna Mikail jibrilu ne ba malaika abalala ngabonna olwogaano baliku Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar lil maliki aljalil ebyo nanga babikola olwakabaka owekika ekyamaanyi owebbeeyi agenda okusosootolebwa wa akbalat lhuru lin ila ummihi waliwo ne bahuru lin bemutalabangako nga bazze ku nsi mu mazaalibwa ga nabbi bajja bafulumayo mujjana ne bajja ne boolekera ila ummihi amina ne bajja boolekera maama we amina alkarima owekitiibwa tubashiruha bahuru lin be bawa amawulire ag'essanyu amina biannaha nti owange gwe amina min jamii lmakhawifi oli totya oli seefu toba na kutya kunna oli min jamii lmakhawifi aminatun watanubu ani lqawabili albashariya bisaada alabadiya walghurati lqamariya waltalaati lmuhammadiya akhadaha almakhadu ishtadda biha alumma fawaladat nabiya sallallahu alaihi wasallam kaannahu albadru fi tamamihi nabbi bageno muzaala nga yenajjudde ennuulu nga boolaba omwezi ogw'ekiro ekyekkumi n'ekyo ng'olwakayakana lwakayakana eno si ddiini eno si ddiini udu ila dinikum mudde eri eddiini n'abawalimu abasomyeho muve mu kutwalibwa abawalimu baffe abataasoma busiraamu mubagambe bakkirize mubabuulire obusiraamu muluŋŋamye umma eno wa illa saufa tusalun bwemutaakola ekyo mujja kubuuzibwa mu maaso ga Allah saagala kugifuula kiraasi
etaputa bino kubanga gwe tunabitaputa tubibaleyo naye njagadde baka kasanti nze eyo gyensibuka erambirina erambimanyi ate nsobola okubitaputa nekinemerera kamusu nzirina siddayo nekinoonya naye bino siki bino siddiini shiitum am abaitum oba mwagala oba temwagala bino bwe biti bwe twazaalibwa tetujja kubeera inna wajadina abaana ala umma tetujja kubeera nti twasanga bakitaffe ne bajjajjaffe ku nkola wanahnu ala atharihim muqtadun nti tufata bufwasi buwufu bwabwe tetujja mutuvume mutukyawe mutubuulire ensi yonna mugibuulire tuli babi nnyo masha allah tabaraka wataala katubeere ababi naye tetujja kugoberera bino siki muli emikyere gyammu n'ebitiibwa byammwe mufune n'obungi bw'abantu mubeere nabo naye bino siddiini subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.